jetunyiga jetunyiga kubongo kat obongo bwa febuno bwe bufuga ebintu ebisinga ere munte ebisire bisinga ali mu depression the mental state ebera ngeri mu bad state abade ne stress okumaru de bwanvu abade no kwela ikiro de bwanvu ayechaye ebintu bwe bityo bwe bityo so bwa kola exercise aja stimulatinga obongo atandika okufeelinga obulungi wakubanga abantu abalina depression bayinza obutafuna mu nnyo oba mangu ddala nga bakola exercise bokka yes. So kitegeeza betaaga exercise eya group kati nga bwolaba emisinde gya Kabaka gino yes. Bw'oba ofunyeeyo nga mikwano gyoba n'abataano n'obeegattako n'owenyigira mu kutambula oba mu kudduka kiyinza okutandika okukakanyamuko kubanga ng'oggyeko ekyokubanga okozemu ka exercise oyina abantu abalungi abakwetolodde oba oluusi bakuwadde ebigambo ebirungi so at the end of it all omuntu ono ajja kutandika okuwulira ng'akomawo ng'essuubi litandise okukola ki okomawo omuntu abadde atandise okuwulira ng'ayinamu ekirowoozo ky'okwetta nga tekyaliko waliwo embeera bbiri okwekatituzikoleko comparison waliwo anywa omwenge naye akanywe ku mwenge nzikakane ku birowoozo birowoozo bindi bubi naye kanfunemu olucupaawo waliwo omuntu nasingana nti mwenge guno sigunywa nti lwakuba ngwagala yes. Naye olwa kino kyempitamu nyina kyempitamu mwetemumanyi kyempitamu muba mumugamba naye lwaki onywanyinaga temumanyi kyempitamu guno omwenge gwe guntaasa so alternatively ng'oli pulesinga omwenge guno neduyiro osobola okufuna results ennungi yes. Singa obeera mu mbeera eyo eri depressed exactly bw'olwokola dduyiro ekipimo ekituufu kubanga omuntu bw'abeera ne depression tumanyi nti tajja kutandika kukola dduyiro omungi kubanga yeetaaga okujja kwegamba you are rehabilitating this person omuleeta mu ngeri ya mpolampola oyinza okutandika ne low intensity exercise nga just okutamba tambula muko bwagenda nga keeping up jukira omuntu abadde mu depression nenkola eyo mutima etandiko genda nga etabukira ddala nga sinnungi yes. Kati yensonga lwaki tumuleta process by process kati botanika ne low intensity exercise go gamba tambule meda chika 13 meda chika 12 mpola mpola bwe tugenda nga tulaba moral oba atandise okugenda nga avaayo mpolampola nitugamba tusobola omuteeka ku high intensity exercise ng'okudduka kigenda agenda kifunamu nnyo kubanga n'omutima gwe gutandika okugenda nga adjustinga mu ngeri gye gukubamuko waliwo embeera eze ku currently tulina obuzibu obusinga okubeera obukulu abantu boogerako kati bwa mental health abantu balina ebintu bingi ebibatabudde obwongo abaana abato abawala abavubuka abalenzi abavubuka abasajja abakulu n'abakyala abakulu so nti mental health kati eri olova talina na age gap gy'ogamba nti yesafaringa mu mbeera eyo omuntu ayinza atya okuganyulwamu oba okutandika process y'okuteerera ya healing ng'akozesa dduyiro nga bwe ntandise okugamba nti dduyiro ayamba ebintu bingi bw'okola dduyiro wayo kye tuyita endorphins mbantu abalina mental issues endorphins kintu kikulu ezibeera produced mubiri ate kistimulatinga endorphins okubeera produced mubiri kwe kubanga olina exercise by'okoze kantu abantu abalina mental issues kubanga mental issues mulimu levels ez'enjawulo yes. Waliwo abantu abalina mild mental issues waliwo abantu abali moderately affected waliwo n'abantu abali severely affected kati abali severely affected oyinza okusanga engeri gye bakolamu nedduyiro nga just betaaga okutandika okukola dduyiro nga bakyali indoors oluusi nga ne mu kisenge gyali nga wakolera oba oluusi ku buliri abali mildly affected oyinza okusanga they can move outdoors osobola omutwala mu kisaawe oba e recreational ground kati bwe tuba tukola ono dduyiro tubakozesa as a group waliwo omuntu nga alina mental issues na ajja kukola as an individual naye yes. Njagala kukubeerera wamazima nti ebiseera ebisinga bwe tubassa mu group balina benefits nyingi ze bafuna yes. Exercise naye tugenda mpolampola kati abantu bano tubawa instructions kizibu nnyo okusanga bakola bokka nga tebalina instructor yes, there must be somebody okubaga nti kino na kino na kino even the command gy'okozesa katugambe oyagala abawanika emikono waggulu bagise wansi nga bwe twakola mu PE nekakati mu physical education mwekiri so ne babeera guided mpolampola bayinza okukowa mangu kubanga olwedde obwongo bba bwakoyedda naye ka exercise akatono kaakola kamubeereako omugaso abantu balina ekirowoozo nti kubanga bulijjo naffe abasawo tuvaayo ne tugamba omuntu yandibadde akola dduyiro
edachika makumi asatu buli lunaku. Na hiyo muntu nuwa vanga atawezeza edachika makumi asatu. Nakola an effective exercise. Obada chika nya, obada chika tano. Na chidamu encha repeatedly. Munanga ina benefits zafu. Wewa utuandi mwagade agende kupeseri edachika makumi asatu buli lusana mutano. Na ye naina akoze edachika nya tano. Afunamu. Obo ulusi, echimulete do kubanga kule edachika ezo zoka. Kubanga ina mwe mbele ndaranga bogambie mental issues. Omuntu ina mental issues akuwa mangu wakula duyo. Na hika tuagala akule at least akantu akatono. Kasoburo kuzimbira kone tukamba ha. Entambula yumu sayibade nunji. Enajelevo ze yonge de. Babade taina appetite. Afunye appetite. Babade.